Sibu bulungi. Kiki buzibu ki? Sibu bulungi. Vibe nga ziri wansi. Tukumanya oli musajja wa vibe. Kisasika yemba. Nawonda amunange ntagala yaga. Buzibu ki? Buzibu nina. Mbadde na video yange yote mbadde nkola na kuzo ni muganda wange. Chameleone. Ne tuteesa bulungi nnyo. Nsasula jala hivu. Sente nyingi. Oba poloti mu sente ezo. Oba ne nkola mu akaduuka. Oluyimba baluyita batya? Olimba baluyita akaliro. Audio yo yafuluma video ebadde ebulayo. Audio mbadde. Sinagitanga ne waddemu obuki. Obudde nga nsonda akasente ako. Obuzibu buva wa Chameleone atuko obutajja. Obuzibu sija kulimba kubanga nze. Sima sina buzibu na Joseph. Nze muita Joseph. Era tumanyi nti munno. Munnange nagendayo ne mugamba ng'omuntu. Ne munnyonnyola ne mugamba video yaffe yaddi. Yolo lunaku. Esali batwano. Nakkiriza bulungi. Nangamba kane bake n'okwebaka nsobola okubeera n'amaanyi agakola ki agajja nesitula famire yange nesitula bakwano bange nengamba bannange kayemba jangu tukole baba tukimanyi enaku olina y'amaanyi Bino si byagundi bya oba lubalaato. Bino si bya lubalaato baganda bange. Bano abantu bagenda bakola abalowooza mbu ensi yaabwe. Olw'okuba baatuuka munnange ffe tunaayogera kya banafu. Si byoli nange mbiri. Naye nkwewuunyiza mwana. Basita ondabisiza leero. Nze nga nguyiyewo omubiri ngambadde kyaliwo. Ngambadde mukwano ogw'ebbanga lyonna. By'omanyiza kimanyi okimanyi. Omutima gwo ogumanyi. Ogumanyi. Ivan nno gundi yalekati. Kakati ye director w'oluyimba oba ng'ajja live gwa wa ssente oyina essuubi lyonna erigamba nti oba anaddamu oluyimba nalwekoledde mwana nalukoze lwawedde nengoye nezeeyambalita ezooli zikutuuka wange nazeetaddemu nazeetaddemu engoye mwana ate kanyumye Neka yemba kila kuolima kwa omusajio yongo wade na yen kuchido banga liyo na nzewe. Uemba tuwade tukusanga anga yon na umuwela kuchido. Muna ange kakuleji mche muna tide. Kani mkuga mechi mugana. Ya kuwe excuse chi ya mule mesa. Uli muyae. Uli alabisa. Yekwe mulimwe ya alabisa mwana. Tuwa muku bila kasimu. Ato mtu gwenda wade na ye chido. Kusa wa satu. Na video ya nkeera. Ne monyo nyola bulungi, ne mugamba mugana nge, ne mchora nge na mkubila. Nina nevi faraji. Nga ayogera. Nina ne voice note si, vyo na zigundi zenzi na kusimu yangi. Oroza nsonga kia mwini meseza. Oli muyaye. Osazeewo okola ki akuddiza ssente zo nkola kiddako kyekiriwo ekyo kyekino olimba ogenda dduta oba olimba lulwa kuteebwa kuba mbuuza lwaki kuba lwatandisa okukuba nakimanyi ne waali yandabye dda ale kankula ekintu ekitu ekisinga okutuma mwana nkubula ekisembayo
Chimanyi chagenda okola. Nechazaako nchimanyi. Aloza agenda okola. Aina noza ze. Era ina bwazanye eyo ne. Amasimu nzankubira amasimu mbwa mponinga. Sitagala kuntisa kwasigala zikiza. Wagamba mudde mu video eyo mwagidamu. Sijagidamu. Atikati mwana. Nasasudde sente nembeera okumukolo. Ya live yagikutte. Sigenda kubeerawo. Omukwano tegugenze kufa. Olaba nakyawa mukazi wange we nasookerako. So tofuddeyo oba temuddamu kwenyege oba ki? Yamanyi. Mu bigambo bisatu singa obaako osanga Chameleone maaso ku maaso muntu ku muntu oyinza mugamba ki? Nekati nsoba mulaba. Oyinza mugamba ki ng'omutuuseeko? Ati byenjogera era bye mugamba. Kyogaba buba bakabona. Bo tebawogerwako. Legendary. Kyakabi kuba nange ndi legend. Saima naye. Kituufu. Amusigeza ndi legend. Aba tebagenda gamba nti nno omwesibyeko kukolera kolera. Ate musisa kukwesiba ku last oyo kubanga te kati a nkuweye ebifaananyi nga kikumi nga ndi naye. Ate mwesibira kooki. Ye yakwesibako bulijjo. Ah, si bwe ngambye tanesibako. Nze abadde amwesibako ndowooza kuba kindaze amakulu. Kivuddeyo. Yali annimba era nsigala mwewuunya. Kati bw'aleeta offer n'agamba nti muddemu video so okukkiriza. Siddamu. Sente ze. Anti sidda gye mba. Essaawa zino oyagala ki? Essaawa zino kye njagala. Njamubuulira we mpulira. Njamulaga nti nnumiddwa nnyo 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 ate nga katandika buki katandika butandisi bwe ŋŋamba nti oli mumulwana mba nkoze ensobi kozi bw'oba oli kumulabisaamu obulabisa waaki tomukubidde kasimu ng'omuntu n'omulabisiza akasimu n'otamutuusa mu mawulire nayogera naye nemugana ntaddeyo miliyoni zange ataano mu video nemukubira nemugamba kamiri video ya Southwest nakya understanding nga ngamba nzije n'otalabika kati nze onsuubira akati tewamuwa sente za transport ati ezaaki muwa zaaki omukwano gwange si sente abayimbi batera sa transport anti akuwadde club yabwere ati yandikiŋŋambye Labo ya jikuwa buwiri wa mkwano gwe mwali na wana yu wajisasulira. Najisasulira. Chariwo. Ati nasasulira kuba nateka mwela. Kuba chariwo wange. Echitegeza nti chariwo wange. Ne chariwo wange era tanywa mazi. Ero ino muteka mu. Bwe kuba nti kulabisanga bw'ogambye nti nno yakulabisizza. Olowooza musanyufu ku kino ekyakutuuseeko ye gy'ali. Amunanga ayinza okuba ye musanyufu. Bino bimusanyusa? Nyo! Byamusanyudde kubanga ye munanga ya omache ya igo yo chali oyo last time. Ye munanga ya iga kola ebyo. Naye nga tamanyi nti bantu bameka baalumizza. Wa mikono jange meka jalumiza. Iye muna hivi mkulira. Asuna agamba. Iye mkulira vya ya gala. Kwa viranga wate mkwano gebanga yona. Kwa viranga ude muno. Akozecho. Kwa menti no ajie ya makulugeri nyalie. Hati halabisiza. Ela agakoze. Ela zinange muna hivi mkubuleche jime chisigo kunuma. Kalochali mwe unyamwa munange watyo nze nali manyaso babikola ba melody ba papa cd ngamayinze tepeja kutuka kone potende musende mika mu project yenu bofaliza bofunza kya kulide chandi de go kama mchala nga chanjagala yakuchaye namuchala nga e chanzi Gobanyo chokubira ngo hit ole omuntu ntichali wale chokabana narabisa Jaranga yancha na bana bona barwa de buli muntu mulwa de gutwe wakatula ba ochiwe mubira
Sente mmeka mproject ino yonu kukwaliza mbozi gabo ziwala balamu. Mproject mtadamu sente nyingi sibia kuri mba. Kwa mulimo bitu nyingi, nyingi, sende nyingi. Kwa kusitula jala ipu na lete vi umabia. Mubiru, mubiru bazota nikilane audio. Preparation mu studio, huku ya kunywa transport. Beno kukwaliza mbozi, inga sente mba. Nitaka kufuna lupapula. Bogamba nti esawa zino ne family ba kuchaye bonaba nyivu olweche kyatuseewo. Kulabe ne badde inachegenda okugattako ekisingawo ku nyimba zo zokola. Ebadde gena kungattako lwansoga mbadde nsize nsigo. Nange nsobola okola. Mbeze o family yange. Ogambye oluyimba osazeewo kuwetera nga Chameleone taliimu. Ati yabademo. Ewali edobozi lye wazanyewo otya mu video. Nabye yimbide. Oba wayise junior Kamili. Nabye yimbide byange mwana. Kamili.